Kakati nnyabo njagala oyogere omutemu yaani. Ate mukazi gwe nagambye lekerawo okwogera ebigambo by'otalinaako mutwe n'amagulu. Oli wano olemeddeko, oli ku famire yaffe ogamba ffe batemu. Watulabyeko nga tuttako ku muganda wamu. Ekikulu naawe papa nnyo. Nze omutemu nange simumanyi era mbadde njagala kuba simu tutandika onnoonyereza. Kati lwaki ogambye abo bookubira nti omumanyi mumumanyi? Nzija simbadde njagala abaana bange bakuume otubeerewo. Omukazi nzize tuteese tutuule mu buntu tuteese engeri gye tugenda okugabanyamu ebintu by'omugenzi. Oli awo oli mu kuwoza mbu omutemu omumanyi. Naye omanyi ki kye tukola? Tuve mu byokkaayana tuteese tukwatagane. Kyekyo ekibadde kindeese nange. Kiraba? Nze njagala tukwatagane nze naawe. Tulina okukwatagana. Kuba kati olaba naawe ejeri ewa muganda wo. Naawe kati okuzi. Kitegeera? Naye weetaagako ewuwo naye kaakati we tuba tuteesezza n'obaako kyenfuna nange naawe ng'olina kyofuna kiraba. Kaakati olaba ffe eri mu kibuga tulinayo amataka mangi manene, ennyumba eya Mr. Mbogo, tulinayo acres enkananga wa. Ate olaba sisita wange oyo amanyi ekyapa, amanyi ebiwandiiko buli kya bugagga kya Mbogo. Sisita wange akimanyi, amanyi we biri. Kati we tunaamwekwatako obulungi n'omwekwatako ajja kubuulira ki ebirungi byonna by'ayina Mr. Mbogo. Ate sisita wange mugezi nnyo ate mukazi mufunyi. Okitegeera? Tukoze tutya? Nze njagala byaffe babiri. Kuba olaba ne wano wonna. Bwe ntunuulira wano wonna. Tusobola okutwalawo mwe ne tubalekera eyo ennyumba. Sebo olina ettaka lya kijja. Mu byoyogera ettaka lya wano liveeko. Nkugambye tusobola otwala wano ne tukulekerawo weeba. Kati oyagala kaayanira eri wano nawo tutwalewo. Olaba lino ettaka nga bw'oliraba bwe liri liriko kavyeti temusobola ddikwatako. Kavyeti namunagaani. Nakugambye dda mane bitsi gonza. Sente weekuba egonzaawo. Gwe ddaawo olobe. Ffe nga wetuleeta sente tubagulegule wano. Kati ye mugamba mwagala tutunda. Mwagala tutunda? Mmwe nno mulobe. Eryo ettaka lye liriko bajjajja bakitaffe ne mwami Mbogo mwannyinaze ali awo we twamutadde. Bakyayogera? Njagala ombuulire nti waliwo gwe tuyinza okujjawo awo n'agamba nti bannaye mundeke wano. Kye njagala okumanya kyokka. Njagala oŋŋambe nti oyo jjajjaawo manyi ani. Nti we tumusiguukulawo n'agaana n'alemerawo. Gwe ŋŋambaako obugambi olabe we sitaayungule wano basobi ne bajja ne babajjawo awo ne bafunaya ne webateeka. Gwe ddaawo okaayana nze nja kugaana n'okuddamu okulimirawo emmere. Bino ebintu bya muganda wange. Kuliko sheyazize kuliko amaanyi ge mangi. Jjukira amuyinamu n'abaana. Abaana balina okutwala omugabo gwabwe. Gwe ky'oba olina okumanya. Okitegeera? Kati gwe ddaawo owoze mbu kuliko bajjajja bange, kuliko kimpozi oyagala n'eyo ennyumba tugikuggemu. Nze kyendaba kiri kimu. Walikkiriza bukkiriza ne tukola ffe kye tulina okukola. Kati ekitegeeza mwagala tutunda. Nedda nze mbadde nkukanga. Mbadde nkukanga naawe. Weebeereremu nze sisobola naawe batunda. Naye nze ebyo tobiddamu bya kati njagala gendako eyo. Kati nzira Kampala. Melissa, okuva ewakomyewo sikutegeera. Ate gundi aliwo? Luna gyali eyo mu kisenge. Yeebase. Naye naawe omanyi ebizibu ebyaguddewo toyinza kubeera awo n'oba musanyufu. Wegamba tukyali mu nnaku ya Mr. Mbogo. Nkitegeera naye byentegeera ebimu saabitegedde bulungi. Mbogo yabadde ani? Mbogo yabadde mulamu waffe nga yebba wa sisita wange Magi.
ye taata w'abaana ye taata wa Rona ne Renta. taata w'abaana andika kitalo nnyo ekyamulamu wo Kibi nnyo. kati yolesa ali atya Naye embeera Magi gy'alimu. Magi alabika yafuuse traumatized kuba tanadda mu nnomo sensezize oba kyembangezaako okugamba. Kuba atugambye mukomewo keeno tukomewo ye tumulekemu ye yekka kati tumuleseeyo. kati Mercy olaba kati nga bwekimanyi nti emikolo gimpuuba nzira eno nzira eri kati bankubidde akasimu naye nga n'omuntu bambi gwe bambikira nga simumanyi Munnaye nga bakubikira taata wa Ronita. nga kitalo bannange Mitawaana myereere ffe ekyatuguddemu tuli mu nsisi. wanengezaako nnoonyaako Magi esimu ze nenkuba takwata olwazzeemu okuba esimu ze nga teziriiko bambi Ye yawunze nga ffe wootulaba nti tetunnadda mu nnomozi zaffe ffenna tukyali awo. naye ate Merisa kankubuuzeemu akantu kamu ogambye yebba wa Magi ye taata w'abaana Ye taata w'abaana. ate omusiguze Ate musiguze eki? Nze omusiguze gwe mmanyi yejja Mushidi. yoyo yennyini Yejja Mushidi gw'abadde apepeya naye ennaku zino zonna. kuba nze yaŋŋamba bbawe ow'ewaka gwe bayawukana naye si yazaala abaana abo nze naŋŋamba omusajja omusiguze oyo gw'oyisaani Jja Mushidi ye taata w'abaana mami byoyogera bituufu. gwe muganda abadde takigambangako nga tokimanyi Abadde takiŋŋambangako n'obula nze ebbanga lye mmaze ne sisita wange abo abaana obalaba mbaleze batandise osoma nga ndi nabo nga takiŋŋambangako tinaabo abaana bajja Mushidi nsoose kiwulira ku ggwe. kubeera nange ensonga yakinkugambye sibitegedde naye gwe kyoba omanya Magi mukwano gwange nnyo ate ndi mukwano gwe nnyo talina kintu kya nnimba ekitegeeza waba yayogera nti ekyo ekintu wekiri kituufu abaana tebabadde buuyo musajja ate alabika n'omusajja oyo muzeeyi Mboga agenza okufa nga takimanyi nti abaana si abazaala nti abaana bamusiguze. Banaye muganda wange nga mutemu byebyo nno naye olaba mami oba ayenza oba abaana siba Mr. Mbogo kuba ne Mr. Mbogo abadde mukadde nga teyeesobola. Kirabika mukazi wattu we yagenda okufuna oyo jja Mushidi ndowooza nga ayagala baana. ng'alabika takola bulungi mu buliri kati Magi we yafunira awo jja Mushidi we anti kyo kisajja kiringa ekisitula obuzito kati alabika we yakisisinkana nekikuba kisasi kimu n'ayabya bwabya. Melissa ebyo nawe bulijjo obimanyi nze mbimanyi kati ndowooza bwe yatuuka eri ng'oli omwana asaza busaza alinga kabiriiti.
oba magi ali muleetako ddi ne mumulabako nze ekifaananyi kyagundi nkiyina muno ekyajja mushira mulamuwo nze tamunyanjulira nga mulamu wange nze mbadde mmanyi mbogo kamukulageko omulabe munaaye kubanga bwe sitaamukulage tojja mmanya nti munaaye gwenjogerako tomutegeera kirabika kyakolwa akanyama nkugambye njagala mukulage otegeere ki kyenjogerako kiri awo kisajja kinene kiriko ogubuto Melissa kyekyo kijja mushidi kye nali nkugamba ekigenda okunkwata kyekyapaaza magi nze nakiddukako naye ate naye aba akisusiza ate mulamu adde ku mulamu we naye ate munange olaba bajja mushidi abo baba abaaki oba mannya oba oba oli atondebwa butondebwa ndowooza oba abazadde ndowooza ne bagamba tumutuume Jamushid ne bamutuumira ddala erinnya nga mubutuufu limufaananira ddala bwekiri bane ba Jamushid baba balabika bulungi kati ng'owange gwe nnina Jamushid bannange nga balabye oli omwana wo njagala mulabe ku Jamushid Melissa ate nno byenkugamba ne woba omulabye toteekangayo eriiso nze sisobola mukubako liiso era mulaba n'enziruka kankulage gwe Jamushid ekifaananyi ate olowooza nkiraba mu muno olowooza nkirabamu ate alabika magi ye yakijjamu noonya bulungi tekiriimu ntuse n'eri wansi nkomawo bukomi sikirabamu oba olina batu gye wanyiga n'obidiriiti magi yatera obbeera n'essimu yange alabika bwe yakiraba n'akijjamu naye tofaayo nze nja kikufunira ensubiddwa nja kikufunira olabe ekisajja kyenkugamba bannange njagala mumulabako ndaba oba asinga owange kuba nze ndaba mu bajjamushidi bonna bempulira amannya tewali asinga Jamushidi wange ekiri kiriko akanyama kiri kupanenze bingi kati oli bw'onoomulaba ojja lekawo Jamushidi wo odduka olabe Jamushidi wa magi Melissa nekisoboka nze okuleka oli omwana kyokka bannaye olaba nasazeewo Melissa nti emikolo ngikole nteekemu ssente buli kyetagisa kyonna nteekemu ssente nze kankubulire mami gwe tofaayo ngenda kuleetera Jamushidi nawe oleeta owuwo gwekola ki g'owaana sigenda mutunulira era waana jjajja tunula eri bweti ngambe yoyo ssebo yoyo nange nkuleetere ki Jamushidi gwe nkugambako tulabe we basisinkana olabe bw'otatwala owa magi nze mbimanyi kati bwe yatuuka eyo ate ekyana nekitabulaye buli wamu nekigenda nga kikola jimu nekikola jimu awo magi nakola ki nekiteeba goolo esooka eyokubiri oba kati eyokusatu yani simanyi oba yameri naye Jamushidi ekyo ne anyway bingi betulina okwogera ate n'akafaananyi kali nkwegayidde kanoonya ngenda kanoonya nze nina mukulaga baleete obuwo n'owa Melissa tulabe bw'olondako neera nze kyemmanyi owange aba asinga kanzije kale owa magi yasinga sha yasinga otya yi gyendi kitemwogera ku Jamushidi bikwata nze nno nze mbeera ne pulaani gweoli awo tulita oyogera ku Jamushidi akwatako gwe nno oli awo obuzibu bwo naawe teweetegeera oli awo tolina kyolina nze ngaba ne ssente gweokyali awo nga sente ozimpa ku ki ng'ani azimpa igwe ulidde obuzibu oyogera nnyo naawe kati akafaananyi ka Jamushidi akafaananyi kakebeddemu muno nga tekaliimu oba ani yakajjamu bw'oba okafunye nze gw'osooka okkawa
nze ngenda kusasula nze nkubuulira oyagala ki Igwe. Kati kyogamba ngende nga nnoonya akafaananyi ogenda kumpa kiggwe Anti kati bw'onooba okafunye sooka okawenze nga tonakawa baaba. bwe mpa omutemwa gwa ssente nze kati njogera ssente Anti oyagala mmeka kye mbadde nkubuuza singa twavuddewo nali banaatusanga n'otusanga. olina emitwalo 2 Ngenda kuwa 5 leeta akafaananyi. 5 kati ngenda kunoonyeza kati akafaananyi Anti tokawa baaba kawenze. naye gwe ne jamushidi simanyi naawe olinayo jamushidi owuwo Kitiwe kiti kyobola njagala ndaba owammagi oba y'owange kubanga owabaaba mumanyi si wange njagala ndaba owammagi oba yoyo owange. owabaabawo si yewuwo ng'ate luli nakuwulira mu kiyungu ng'ogamba jamushidi saakuwulira nkugambye jamushidi owange mulala kyobola njagala ndaba owammagi oba ye wange bw'abanga ye wange mwesonyiwe mulekere mmagi. munayo ono jamushidi waffe mulongooseemu omulaba oli yoyo gwe nabanyumizaako ne sisita wo namugamba yeye yali ayagala okunkwata kati ate bbawa baabawo ayagala baabawo mpozi ki baaba wange kale kyonna kyo kirinze ebyo saagala bimanye ompa akafaananyi nkuwa sente mpankuwe bwoti ogenda sooka nedda totandika ate okitegeera ekyo nkitegedde kati n'ekirala mpulidde muli wano muwowoola mwasama simanyanga mbogo simanyanga yafudde mbogo kyeki mbogo kika kya mmere abantu abasirusiru nga ggwe kye balya ne bafuna amagezi wanje maama okuze kutuukawo tomanyi nti mbogo liba linnya lya muntu ekyo kye wandiŋŋambye nti no mbogo muntu nze obwedda mpulira mbogo simanyi muntu oba nsolo waliyo n'ensolo gye bayita embogo kyogamba togimanyi kyogamba towulirangako abantu be bayita mbogo mu bulamu bwo tokiwulirangako kale mbogo bw'abanga ye muntu yakoze eki yafudde kati ate kati mbogo bw'afa mubadde mumuyita mutya kubanga mulina engeri gye mwena ne muwa olaba oyo mbogo yali akola mu kitongole kya KCCA nga yakulira bano aba enforcement owulira ekintu ekyo era kyobola bansirisi bannaye embogo babonyaabonya abantu bakuba abantu buli we bakusanga kabalaza ng'otundirako ebintu nga bakuba bw'oba tebakututeeko bintu bakuba owulira ate kye nawulira mbu waliwo lwe yalwanagana n'omusuubuzi omusuubuzi n'amukuba omugere eno emabega mu mugongo eno kano kagundi munnaye teyaddamu oba kyekyamubuza n'okuzaala bambi amaanyi g'ekisajja we gaagende sooka olindeko kyogamba mboga abadde tazaala ate owaayi nze oba abadde tazaala nze simanyi totandika wulira nkuddira kati ebyo byabadde ayogera ajabuliza nawulirako mbu yatwala amenvu g'omusuubuzi era eyo katale kati omusuubuzi oyo we yategeera nti muno oyo omusajja alya nnyo amenvu ge n'amuteeramu obutwa ng'agabba ng'akola agawamba bino ebyokutwala abantu bane gwe tomanyi mulimu gwa KCCA ebyo baakolanga naye badde ongambye bwe yagatwala n'amuloga bwe yamanya nti naayagala nnyo galya kuba ye yagatwalanga n'agalya n'amuteeramu obutwa mumuteeramu obutwa ne bamutwala wa emulago n'amalayo akabanga ng'agenda okudda ng'ajabuliza ng'ayogera nga gwe bataddemu olufungo lw'eggaali ng'ekyalaani ng'ajabuliza kati kyekyamusse okujabuliza nkujjira kati oba omwo eyo process muganda wange we yafunira olulenzi olwamuzaalamu abaana ze nange sikola ki simanyi naye ate wembitunuulira bwe mbigattagattamu ndaba bigatta mbogo we yabulira wano n'akomawo ng'ajabuliza agenda okudda ewa Magi nga Magi alinayo olwo olulenzi lujja mukiidi
lwenkolaki lwenjogerako wano lwenfudde oluyimba temushidda nnumya omutwe toddamu mwogerako oba okitegeera ndowooza byebyo ebyambogo oba nkulimbeyo ki ekirala oba ndabira ddala njagala kusala ku mugambo kyogamba obwedda n'obwedda obwedda onnimba kyogamba obwedda onnimba naye bannange njogedde obwedda byonna byoli mu kunnyumiza wano onnimba mbadde nkulimba nze nagamba nja kufuula mulalu nga tokimanyi nakimanyi kati mbwe obadde okkiriza byange ate ntegedde ekirala kye ŋŋenda okulimba obwedda njagala kusala mugambo ŋŋenda kugamba sisitawo nti mbogo abadde bbaawo